Ono kulegulo parlamenti ye gwanga yesize Etteeka ilifuga Butale mu gwanga nga lino lirambika ennonda abakulembeze mu Butale engabanya n'empoza z'emidaala n'abantu abateekeddwa okufuna emidaala. Etteeka lye limu likugira abakulembeze abalonde okufuna omudaala gonna mu katale era kimenya amateeka omuntu yenna okufuna omudaala ogusukka mu gumu. Era nze mbasaba bonna ab'obutale babeere bagumiikiriza tusobole okulaba nti obutale gavumenti ebumanejinga oba KCC ebumanejinga okulaba nti tujjawo endoliito zonna ziri mu Kampala oba ziri mu butale bwa Kampala obutale bwa KCCA. Tinebaka n'akatale ka private naye nga KCC erina obuvunaanyizibwa okulaba nti ebintu bitambula bulungi ate tekasolooza naye nga management ejja kuba ng'ekolebwa nga KCCA. Okusinziira ku minisita wa Kampala Minisita Kabanda, Etteeka lino lijjidde mu kiseera ekituufu ng'endoliito zijjidde mu butale obw'enjawulo era okwakuliza obwasiddwa okutangira abakulembeze mu butale bubadde bwetaagisa. Era ekisinza okukola endoliito mu butale nti obutale obumu nga akeewandika abantu bakakwata omuli akwata emidaala kumpi street yonna naaba nga yakakutte omugagga ajja n'akwata n'asasula emidaala 50 n'agateeka olusi n'agapangisa abantu miliyoni miliyoni naye ng'ate paalamenti yayisa ne kabineeti yayisa ssente nti omuntu asule miliyoni 14 omwaka mulamba ekyo kiina mu katale k'ebusega kyetwayagala okwetegereza kinako abantu bakakutte kyetulooza nti bwetunaakaggulawo amangu kajja kuleetanako endooliito mu bantu. Bino bijjidde ng'okusiga omuggo gwa mu butale kusose era emirundi mingi abasobozi bazze bakubagana ssaako abamu okufiirwa obulamu. Okusiga omuggo okw'amaanyi kubadde mu butale bw'ekibuga Kampala nga kuno kwe kuli Nakasero Owino uwandegeya ne Bugoloobi ng'obusinza okubaamu endooliito n'emigozo bano. Meeya wa Kampala Central Salimu Uhuru emukugombera esinza okubaamu emivuyo gino agamba nti Etteeka lino lyalwawo dda era asabye omukulembeze w'eggwanga alitongoze mu bwangu. Ndi musanyufu nnyo okulaba bamembers ba parliament bayisiza market ordiness yebadde tusibye all along kyova olaba endoliito zibadde nyingi nnyo ku nsonga zaki z'obutale. Nsaba president wange yandisayininze eno eggulo talinda agisayining as soon as possible tulabe tutereza ensonga za butale buno endoliito zonna zigwewo. Kyokka ku nsonga yogoba abakulembeze abalonde mu butale abakulembeze abamu bakubaganya empaka ku nsonga eno nga bagamba nti omukulembeze naye abeera munna Uganda alina eddembe okwetayiza mu mpeereza y'eggwanga n'okukola emirimu egy'enjawulo. Abalala bawakanya nenga Etteeka lino gye lyaleeteddwamu nga bangi bagamba tetebeebuuziddwako. Tewali kintu ekyo tumanyi nga meya b'ekibuga we know nothing they were not consulted at all tetwebuuziddwako. Ensonga yonna yonna nga eri mu tteeka ng'enyigiriza abantu b'e Lubaga abakolera mu butale eyo yo tugagikkiriza ng'abanda Lubaga. Nze ndowooza bwe tuba nga tuzze kulungamya butale wateekwa okubaawo enkola ejjo ku resolvinga issues ng'ez'abantu abateekeddwa okubeera compensated era mu tteeka lye limu ligamba nti bwe kinaaba kyetaagisizza private market seasonal authority ejja zitwala. Bameya era bagala Etteeka lino likugira amagye n'abanene mu gavumenti okuyingiza mu nsonga z'obutale nti bano emirundi mingi bibavuddeko emivuyo mu butale. President bwasayininga Etteeka eyo mu bwangu ddala kitegeeza n'abannaffe abawadde bakozesa state machinery kitegeeza tebijja kubeerawo. So the change agala is okulaba mirembe mu butale. Okunoonyeza kulaga nti bingi ku biri mu tteeka lino tebimanyiddwa bulungi anti okwebuuza ku bantu tekwakolebwa bulungi era abasinga Etteeka lino balyekanze bwekanzi. Baabasubuzi Etteeka balyaniriza kyokka bagamba nti mulimu bingi ebiromira ebiteeka ggonjolwa. Etteeka lino teryetaaga kusibira muntu yenna bweru ate nga tubadde twetaaga nti amateeka gano tegandinyigiriza nnyo muntu akolera mu katale kubanga nti ekibuga kyakkiriza okubeera n'ebifo ebiyitibwa abanipuwa. Kati kyandibadde kirungi buli kintu kyonna ekitundibwa mu katale kigende mu katale. Robert Mwanje, BBSKATI, Gambuuze. Webali munnaffe Robert Mwanje n'ensonga z'obutale mu ggwanga bwe tweyongerayo n'amawulire amalala.